Nkulamusizaako mukwano gwange najjo sinza obanga otuwuliriza webale kwekumira ku mayingo gano aga UG Update TV. Amawulire agava eri ku lusalo ya Uganda ne Democratic Republic of Congo kiraga nti no board eyo eggaddwa. Board emanyikiddwa nga Katuna emaze okubanga eggalwa gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Board ne badde manyikiddwako nnyo okubanga esaabaza emmoloka ne bizinesi z'abantu nga zigenda maaso n'okutujjira mu sayidi zeeyo gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Ensonga bagituwadde nti ekitongole kya Uganda Revenue Authority kigenze okulaba nga loosi gye kikola y'amaanyi nnyo, so kibaba basalawo ne baluggala akaseera ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Abantu basusse okubanga bakomplaininga bizinesi z'abantu zisusse okubanga zikola losses. Abatuuze abawangalira mu kitundu ekyo abakolerawo bizinesi bagamba nti nno baklayanti baabwe baali basinga baali bavanga eri mu side eya Democratic Republic of Congo, kati nga tebakyabalabako n'olw'ensonga eyo kati loosi gye bajulidde okulaba yokkayokka. Bagamba olutalo olugenda mu maaso mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, conflicts ezo zigenze mu maaso n'okubanga zibakosa nnyo naddala businesses zino, era abangi baggaddewo. Kitegeeza ki? Na zino trucks zino ezisaabaza ebyamaguzi nga bizisaabaza okuyita ku booda okuyingira munda, kitegeeza biba nabyo tebikyakola olw'ensonga nti local businesses zisafalinga ne loosi. Kale bwekityo abasuubuzi saako ne ba local business beekubidde omulanga eri ekitongole ekya East African Community basobole okubanga bayingira mu nsonga eno ekomekkereza olutalo. Abantu basusse okubanga bakola loosi gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Si gwe mulundi ogusose okubanga baggala olutindo luno ne gye buvuddeko baaluggalako olw'ensonga nti olutalo lwali lugenze mu maaso mu myaka egiyiseeko emabega eyo nga lunyinkidde eyo mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, nga Uganda Revenue Authority esusse okubanga ekola loosi. Wabula bagambye tebagende mu maaso n'okubanga bakola investigation banoonye ne solution ku ki ekiyinza okukolebwa board eno esobole okubanga eddamu okubanga eggulwawo. Oli ku UG Update TV kubadde osinze okubanga otuuliza gwe mukwano gwange, era weebale kwekumira ku mayingo nabula ggwe atannakubanga otwegattako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko obeere nga otwenga kutowerabirako na mukadde kajja kuyambako okuleetera notification message. Mwabali mu diaspora mbalamusizaako nnyo, kimanyi mukola kyamaanyi nnyo kwekumira ku mayingo gano. Mbaagala nnyo baganda bange era mwebale kwekumira ku UG Update TV. Mweraba. Yes, oli ku UG Update TV kw'osinzira okubanga otuuliza gwe mukwano gwange yonna yenna ali eyo. Gwe nagambye agala otweyungako, agala okweyunga ku channel eno, kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko okoonene mukadde. Temwerabirako na mukadde kubanga akadde ako mukwano gwange gakuyambako nnyo okuleetera notification message bwe wabanga waliwo information yonna gye tutaddeko. Ate buli wo subscribing obeera otufollowinze, kitegeeza buli kimu kye tunaateekako ojja kubanga okifuna gwe mukwano gwange. Leka okipingwe ng'oli updated ku buli kimu ekigenda mu maaso mu ggwanga gwali eyampuliriza. Abali mu Qatar, Oman, Dubai, Saudi Arabia, abali e Dubai, abali mu US, abali mu UK, abali e Canada, abali mu South Africa, nammwe abali mu Ndwana Kenya, nalekaani menyani, nammwe abali mu Asia matumiddeko nnyo. Mwebale kwekumira ku UG Update TV. Mwe mbeezezzaawo amayengo gano aga UG Update TV. Mikwano gyange sola beebaza kinnoomu, wabula nsazeewo nkozese lino eddoboozi ery'ewamu nsobole okubeebaza. Mwebale kuyimirizaawo channel eno, mwebale mwabajja naddala mwabajja mu comment section ne mukomentinga ne muteekako endowooza yammwe ne mutangaaza bannayuganda ku ki ekiteekeddwa ekituufu okukolebwa gwe okusinziira ku ndowooza yo. So muna batajjangako mu comment section, mbakubiriza okujja mu comment section muteekeko ebirowoozo byammwe, mutangaaze eggwanga ku biki byaba bagenze mu bukyamu ne bikolebwa mu bukyamu eri bannayuganda. Dani ku Airlines e Kenya nawe nkutumiddeko ennyo, naye jangu mu comment section oteese, toteekako buteesi linnya lyo. Mujje mu comment section mwe abasharinga, abalikinga nammwe abasubscribinga mwe muyimirizaawo amayengo ga channel eno. Enamba y'essimu gye mbateeredde awo eya nooti 726 nooti emu 67994. Eyo enamba ya WhatsApp eri mu kimyufu.
ye namba gy'ogenda oyita kuba gy'osobola okuyitako gwe mukwano gwange ayagala okulanga wamu naffe ng'alina bizinensi yo ng'ogyagala tugikulangire nga wandyetaaza ogikulangira eyo namba gy'oba oyitako ku WhatsApp osobole okubanga naye bizinensi yo gikuba abantu tugikulangire gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Ne ngenda mu maaso n'okulabula abantu ku biki ebigenda mu maaso mu ggwanga naddala ng'akalulu kano aka 2026 katuukuse kengedde. Kati buli muntu alina kubeera vigilant, olina kubeera bulindaala oleme kutunda mwoyo gwo mukwano gwange. Waliwo abatunda emyoyo gyabwe olw'M1,500 sukaali. Gwe beera ng'omanyi akaseera we kanaatuuka akakuba ballot paper, beera nga manyi omuntu ogw'ogenda okuwa, gw'ogenda ottiikinga, gwe gw'olaba asobola okukulaakulanya ekitundu kyo constituency yo, gw'olaba agenda otwala eggwanga mu maaso. Bannange tusibwa nnyo akatambaala mu mutwe mu biseera nga bino. Newankubadde obwavu babubalumizza mutya, totunda mwoyo gwo ku lw'akantu katono, wabula saasira ku ggwanga lyo, osaasire ne ku zadde lyo, osaasire ne ku future weenaabeera. Lowooza ku by'emu maaso. Weewaawo abamu muyinza okulowooza ng'ebyo batabakwatako nga tebikwatako, naye ensobi yonna yonna ekolebwa eiza relative, sengaawo, maamawo, kojjaawo, biyinza otutuuka ng'ekyo ekizibu gwe kyetooloddeko, ate olaba ebikwatirako biyinza otutuuka essa ne byetooloola ne bifundikira nga bikkutteko gwe mukwano gwange ali eyo. So kyenva nkubiriza baganda bange mwenna abali ku Yugi Update TV ogenda maaso n'okusharinga information eno. Baganda baffe beebereremu ate era baleme kutunda mwoyo gwa ggwanga, babeere nga batambulira ku mazima, nga bayimirira ku mazima, nga bayimirirawo ku lw'eggwanga lyaffe erijja mu maaso, ku lwa future y'abantu baffe n'eggwanga lyaffe mu maaso, kubanga buli muntu ekigenda mu maaso kati akiraba. Bw'atalaba kigenda mu maaso nkakasa obeera muzibe, ate era ne muzibe naye alina byawulira ebimutyemula omutima, kati n'amanya nti no mu ggwanga mulimu kino. So nkubiriza buli omu obeere lalabayi wa munno, osobole okuba nga oli kalabalaba w'oyo ku biki ebigenda mu maaso. Obakubirize n'omubakubiriza. Waliwo abali mu byalo nga tebamanyi kigenda mu maaso, mubaagaliza subscribinga ku mikutu gino bategeere ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe. Wakati smartphone zajja gwe mukwano gwange ali eyo. Wabula mbaagaliza olunaku olulungi, mubale kwekumira ku Yugi Update TV, mubatana subscribinga mugere mu maaso n'okusubscribinga. Mbaagala nnyo era mweraba.